Okay, haona kule gulo mategede byabadde ku anti-corruption unit ekulembera omukyala bamuyita mama Edith Nakalema. Ranka za maje zino tuzimanyi nyo olusi tuzesonyiwa olaba ranka ya maje tujimanyi bulungi tojogera ogireka tumuyita mukyala mama Nakalema nenga muna majo ya fande wafe ali mu kusonga z'okulabika nti akoordinatinga n'okubanyisa obuli bw'enguzi ono yatoa oda ate ya majo ogimanyi n'ayita mondo mugisha pastor ne Catherine Kusasira eggulo limu eryaluli erika esolo ejjo n'abagamba buli omu waali muwadde ssaawa busaawa nga alipooti ze mu kkooti eno mu kuofisi eno mondo mugisha yali mu Kampala Kusasira yali ggulu eyo nga batambula ne President Museveni bakuba campaigns n'ebirala era bw'atyo Okusasira yasula mu kkubo okugenda okumaliza zaagenda okwera ssaawa ssatu ng'ali ku ofisi ez'abannafa abandi corruption nti ng'omukyala abakutte katatusa okubanga abakunya bubi nnyo nga bw'okiwulira munange yabakunyiza ng'abuuza kajojeju ebibuuzo lwaki beegatta mu bintu by'okufera abantu ng'abasuubiza okubatwala aba President Museveni omukyalo konsani y'okusinga nadda ku Kusasira ono yabadde nnyo kukya Kusasira wajajja moral authority n'obuyinza obuli presentinga president nga si yamutumye obwakitegeera era mu bufunze bakusasira tebabaganyiza kugenda bannamawulire naye genda sembye okumanya nti balabika tebabatadde babajjeyo ne babongerayo n'ekireka balabika nti babakwe bamaliriza naye tebayagadde kukyesipozinga mawulire bakyagenda maaso n'okubakunya n'olwaliro bajja kwongera bakunya wabula nga mukyala Edith Nakalema yasobodde okubanga ayogerako eyabamawulire ng'anenya Kusasira olw'okweteeka mu position mwatalina kuba nti yatandika ddi okukolera President Museveni programu yatandika ddi okukiikirira President Museveni ku mikolo egy'enjawulo abantu bano babaffere babayitirivu bali abantu 3,000 baba bangi nnyabo oba ofeza enambola enamba n'ogiteeka wali teebereza abantu abeera ku mpira gwa Uganda Cranes nga gujjudde nambole oba kale ku masaza bantu 3,000 nga bajjuza nambole so abantu baba bayitirivu nnyo gyo ekisawe kyeramba oba okifeza n'okiteeka wali kati ng'agamba nti bino ebintu byonna ekifaananyi kya president w'eggwanga kubanga mu statements eziyitingana abaawo ab'emisango gino bagamba nti Kusasira yagamba ng'atuuseewo nti kasitamula banze muba mumaze okulaba president w'eggwanga kati Nakalema abuuza Kusasira nti watandika ddi okukiikirira president ku mirimu emitongole wabatakutumye watandika ddi okukolera president Museveni protocol bw'oba bakuyita bakuyita mu capacity yo ng'omuntu oba bakuyita mu capacity ya president Museveni oba president Museveni yagamba nti Kusasira genda okikirira ku bantu abo oyogere nabo so Nakalema briefly yagenze okumaliriza ensonga z'abano n'atugamba nti ye si yavunaana wabula ye akoordinatinga n'okusipiidinga up engeri y'okuvunaana n'okutereza ebintu mu layini era Nakalema mu briefly yawunzise agamba nti omukulu mondo ne Kusasira naddala Kusasira they have questions to answer and at the same time balina n'okuvunaanibwa era waliwo n'emisango egy'okubavunaana n'agamba nti emijimu ku misango egigenda okubavunaanibwa weegiri bakyagizimba bulungi bakyagiteekateeka bweginaaba gimusise mu vi webino interrogations wezinaaba zimukutte amataayi ne zimunyweza bajja kumuvunaana okuyita kyatali okuzanyira mu linnya lw'omukulembeze w'eggwanga bingi nnyo ebisobola asobola okuba n'emisango ng'ena egyekuusa ku kufera abantu n'okwerimbika ekifaananyi kya president n'okwewa emirimu gy'atalina kwewa obwakitegeera so bwe kutobe guli naye nga yagambye nti cases weziri ez'okubavunaana era singa interrogation zigenda bubi bajja kubakwata babavunaane bonna ate bakyakwata bayitirivu nnyo abali mu nsonga zino ez'okuzanyira mwani mu sente z'omuwi w'omusolo 1 sente z'abantu 2 okuzanyira ku nyalo mukulembeze w'eggwanga n'ogenda kalonda mu public ezo zimu kusonga mukyala Edith Nakalema ziyasobodde okubanga alambikira bannamawulire n'agamba nti bakyagenda maaso neero naye after some time bajja kuba babakunya ensonga weziri ensonga ezibavunaanibwa bano pastor Siraje mumanyi naye kati kumanya banne ebintu ebizibu Siraje yazza omusango eyakulembera okuzza omusango n'amuleka amuvudde kudda amuleka atunulidde mondo mugisha neyakubyezaamu ekifaananyi ng'omusajja nga mondo okusayizi yamutadde kapingo wakati niwe kati ninga ebintu nga si byangu mondo mugisha byo si yanoonya amawulire obaserebu bumweyongere kale saa zino ate katunoomunoonya takyasobola kulabika amuwera nso gasesema so webintu bwebiri naye nga buli omu atanzisa okwogera bibye kasalini agamba bamukuba mondo naye atanzisa okubako waasonga engalo nti bamukuba
bigambo biyitirivu nnyo nga bw'obiwulira.